Maka. Ha, harujemu? Yes. Ha, kakale. Neman. EKIKOLIMO. Kigenda kusigala ku kikolimo kati awo komanyi. Ekyo tekigenda kusoboka kuwasa mu maka gafaanagana bwe gatyo. Sigenda kukikkiriza n'omulundi n'ogumu. Naye maama, lwaki oba okikola? Oli naye muwala ng'abalala ate nze gwe njagala. Kale maama mukkirize, nyamba mukkirize. Ate n'ebyembi alina lubuto. Ebyo tebinkwatako. Oba ali lubuto, ebyo byammwe mwe mumanyi. Naye tokaleetanga wano. Kati nga kazaala mwana muwala ng'oga nti oyo yemaliza. Nze gwe bw'otunula, gwe weetunulamu n'otunuulira n'oyo omuwala, olaba ng'asobola okuzaala mmaliza. Tokigezanga. Ekirala bw'oba tolaba bakazi, ngenda kukufunira omukazi. Safaani ngenda kukufunira omukazi. Ogaa nti bannaye nateeba maama. Kubanza abakazi mbalaba. Abakazi nga bazadde baana. Abaayengera abalinga ennyaanya. Abaawoma abalinga ekyokulya. Gwe sirika tonziramu. Naawe bw'onoozaala owuwo ojja kugenda omufunire oba ojja kumuleka yeefunire. Naye ono wange ezaamuzaala era nze mmanyi kye mwagaza. Abantu abo be banywa omwenge, be batalina ddiini, be bajama, be bampi, be baddugavu. Buli awo tekutegeerekeka. Oteweeraba nti oli muvubuka wa buvunaanyizibwa eyasoma. Oyagala kutattana sente za kitaawo. Oyagala kuvumaganya lujja luno. Ffe ku kyalo kino nga tuli babbeeyi, nga tuli banene. Lwaki teweekubamu ttooki? Ngenda kufunira omukyala. Nze mbalaba. Akoma mulimu siiringi. Omumyufu asagala obusagazi bw'ati nga bw'omutunula mu liiso. Ojja kufuna emirembe. Naye tokigeza, nkiddamu tokigeza. Safaani tompangulule. Saagala kuddamu kuwulira ng'oyogera ku maka ago ageevuunika. Oba abantu banoonya ssente nga batunuddewo. Abantu abatuuka n'okubulwa ekyokulya. Ojje wano okajune bagamba nti ffe wano tuyamba bakateeyamba. Oba oyagala okayamba kasitula okatwale gye bayambira abantu. Naye ffe wano tetulina we tuyambira abantu. Lwaki ottattana kalayo eno yonna mwana wange? Ugenda otuleetera ebbasitaani waka bazaale obwana obulinga amanda. Ngenda kufunira omukazi alinga malayika. Nga malayika emusinza neema. Naawe omutunuulira ogambe bannaye maama yalonda. Ndi muntu mukulu ettuufu ndimanyi. Mpa omukisa. Ate sigenda kulinda na mukisa. Kuba ndabye nti tomanyi. Lwaki ottattana? Gweomuvubuka omulungi owasoma. Muno mu luggya lwa kitaawo. Nga lwaki otuleetera ekyonziira? Ngenda mukuleetera. Nze sijja kubonaabona naawe. Ekyo ekintu tokiwulira naye nakikugamba. Ne bw'aba jjajjaawo kimutegeeze bw'andaba mu kkubo akyamayingira ensigo. Naye nja kusamba omwana w'omuntu. Olivia ng'ogunnya gw'ogubye ogutamiivu ogwatamiirukuka ne gukoowa. Nakugamba ojjemu olubuto n'ogaana. Nakugaana okummanyiira. Kawala gwe sala amagezi ojjemu olubuto oba tolina ssente. Nkubira essimu nja kulikwata oba ontumira omuntu nkuwe ssente ogenda ojjemu olubuto. Tojja kuzaala mutabanyi wange mwana mu famire eyo bwetyo. Nze nkukakasamaliza waabwe. Tekijja kusoboka, tekirisoboka, tekiribeerawo. Oyo naye nga baga nti muzzukulu wa mmaliza. Ye gwe ovaamu omwana omutegeevu gwe. Era ojja kuzaala kalemalema kali awo katategeerekeka. Bikazonto kalinga zombi. Nkalabira ddala nga kali awo mu bifulukwa byammwe mu budongo katagala mu muddo. Gwe mutalimu ogulinnye n'ennyumba gugikomamu omulyeri. Va ku mwana wange n'obujama. Olivia nkugamba omulundi ogusembayo ne bw'osirika nkimanyi kw'oli owulira nkuwulira ossa. Gussa gulinga eŋŋoma enennene. Weesiriikiriza ki?
kankubulire va ku mwana va ku Safaani. Olivia nkulabula va ku Safaani. Gamba jajjawo akufunira abasajja abajja mu standard yo. Naye nze maliza va ku baana bange. Kajja kasinika ekinyalo lubuto lwa Safaani. Bw'olaba Safaani asobola okufunyisa olubuto gwe bufaanana bw'otyo. Omulinnya nnyonyi igwe. Wazira sitaani akozeemu effujjo. Aterekeraawo okugenda ng'oyogera ku linnya Safaani kuba terituukaana kwogera mu kamwako. Lekeraawo. Olivia lekeraawo nkujjukiza. Olivia nkugambye emirundi emeka. Munnange lekeraawo. Sijja kulufuula luyimba. Gendo ojjemu olubuto okwate ensuwa otandika okuyisa amalwa ne walagi. Anti bye mwamanyiira. Okitegeere. Ojja kulemesa abaana bange okusoma. Ndaba olina empisa embi z'osize mu mwana kantu gwe. N'otuuka n'okutuma omwana ajjakima omwana wange mu lujja. Ewange nga gye ndi ntudde n'otuma akaana konna kakulubanye kakufaanana. Bannange mpulira nga njagala na kufa ku gweri. Nja kwerinda mu kkubo gwe. Nja kwerinda naye kye nnakola. Oba nja kuteekako abantu owe ssente talemwa. Eyegolola obwentoogo maama. Oli bulungi. Weebala emirimu. Omulinnya nnyonyi omuva Bulaaya. Ali atya taatawo Mr. Posiyani. Linnya linvudde mu bwongo waŋŋamba yani. Mugisha. Mugisha mulungi. Ate mami. Kati mbadde nkusaba. Twali twogedde ku ky'okujja okunkyalira. Ojja ddi? Njagala ojja olabe waka. Jangu olabeko waka. Olabe ne ku mutabanyi wange Safaani. Naye yakomawo yakakomawo mu mwezi guno gwe nnyini nnyini. Mulabika mwakomerawo na mu nnyonyi emu. Anti naye era abeera eyo mwezi ensiiza mweru. Mulenzi mufuuyi wa luzungu mulungi nnyo nga bw'olaba nze nnyina. Namuwaako kala haiti yeeyo buli kimu. Musomi oluzungu alya lulye. Kakyalwogera ne bw'otamuwa mmere. Lwalina lumumala. Kyokka kyana kiwala ggwe. Sooka onziremu ansa. Anze ne bw'ŋŋamba nti nzijja kati nzijja. Nzikiriza. Olw'eggulu ojja ddala. Maama kigenda okubeera kikamwana kyange. Oli kiwala kigonvu ekikakamu. Nkulaba ebiiso ng'otemya. Kale kankulinde. Naye maama ng'ogenda ttambula kireka tebaakuvume. Kale kankwagaliza okutambula obulungi. Kale kankulinde. Bye. Kankwagaliza okutambula obulungi. Mwana oyo Mukama akummanga byonna n'akuwa amagezi. Kuba Omuganda yagamba amagezi bugagga. Yamaliza ndi mugezi. Omwana wange agende n'akantuntu.
ne bwe njogerako mpulira obusungu. Laba Mukama bwe yaleese omwana. Naye okimanyi nti oli muwala mulungi. Webale kusiima. Omugogofu omuyitirivu. Webale kusiima ne mami kyangamba. Bannange. American height. Height ya daddy. Ne daddy wo bwatyo. Famire gye muvaamu nnungi. Omanyi kye njagalako. Muli balungi mwakanga njuba. Lwe nasooka okulaba. Nakutunuulira nga malayika ekusinga nneema. Mwana wange oli mulungi. Nze nakusiima ate nga nkubbireko. Ne mutabanyi wange Safaani yakusiima. Okikakasa. Bannange maama. Obugalo bw'omwana wattu bannange. Naye gw'oli muganda gw'olimu omusaayi omulala wayitirira. Mama muganda ne taata munyankole. Bwe bubalagavu buno. Safaani nayogeddeko naye. N'angamba ebigambo bye. N'angamba ayagala tugende ewammwe tukyale. Mu wiiki egyo. Mu wiiki emu? Egyo. Bannange. Ayagala alabe bakulu bannange. Bwe tuvaayo gwo n'ogamba oba mu nnaku 3 nga twakava mu kwanjula mu kukyala tugende twanjule. Safaani ayagala kusaba ewammwe bintu. Bannange nga neesiimye. Mu kitiibwa. Wajja kuba wakayita ennaku mbale bubale oba ewiiki oba omwezi gwe ky'onaaba oyogedde anti bino bintu byo. Gw'omanya ky'onootugamba gw'otuvuga ffe tutudde mu kyato gwe driver. Otugamba nti bannange embaga ya nnaku bwe ziti. Bakupapula embaga bakwambaza akantu kano. Banyambaza empeta. Engalo zange zigendeko empeta. Ezange. Mama nze nga neesiimye bannange. Ekirala ekinsa nkulongoosa obuntu. Ekirala ekinsanyusa okimanyi nti mufaanagana ne Safaani. N'amaaso gano gennyini. Nga neesunza omulabako omwami wange. Wafaanana omwana wattu n'omumalayo. Obufembo bujja kubeera bulungi era nga bw'olaba nze. Kati olaba oyo ssezaalawo. Nange bwe nali. Maama we yandaba n'ansiima naye ky'omukisa omubi. Twasengukayo eyo najja n'angulira wano. Naye nange kukula kwe kwanfuula bwekuti. Buli lw'okula nti n'omera ogubuto mw'ozaalira. N'omera naye yansiima. Nange nanjagala nga bw'olaba Safaani bw'akwagala. N'ekikakasa. Nemuleeta. Omwana wange oyo gw'olaba musomi. Bannange mama kati eno haiti anaagisiima. Tuula. Njagala ombeere wano nga busungu. Mbeerenga kyakulya. Naye maama wo anaakukkiriza okujja okufumbira. Maka we wano naawe ogalaba simayi. Kaakati wenfumbirwa nga nange nzija mbeera wano naawe. Bwe mwagala. Ze mba njagala mbeere naawe. Kulira mwana wattu bw'aweweera nange nkwagala. Safaani n'akutuukako bannange. Anyway, your mother didn't lie me about you. Yeah, she told me you have nice eyes. Yeah, I can see them. Very the nice. beard. Sure. Yeah, even the nails. Though mine are better than yours. They are better. Mine are better, really. No, don't lie to me. Mine are better than yours. Actually, yeah, they look nice. Yeah, thank They're you. really nice. So, what else did she tell you about me? Yeah, she told me you had working. You studied from abroad. Anyway, I also studied from abroad. You were abroad? Yeah, I studied my university from there. I came back this side. Oh. Yeah, I found your mom, told me about you, and my aunt was already aware about you. So I was like, yeah, I'm down for it. Your auntie knows me? Yeah. Oh. Yeah, she really does. Actually, my mother also told me about you. What did she tell you about? She told me American height. Yes. You're very pretty. Yeah, that's what you told me. Yeah, thank
Thank you. She told me we would meet. Here we are. We've met. We are here. Yes. Shall we? Mwami, Yeah. omwana omulabye. Mulabye. Ayakanga ttaala bamuyita Charlotte. Hey. Ye gwe nafunira mutabanyiwo. Baba nga basiimi. Bagende. Naye kambuze muwala. Wanchitata. Bazadde bo bakkiriza mugende. Ye taata. Mama wange tata wange bakkiriza. Era leero babadde baŋŋambye nzije mbabuuza olunaku lwe munajja okukyala. Gwe bagambe nti ku Sande eno. Tujja. Mwami tetugende kweno Sande eno ejja. Why? Unagenda. Okiwulidde mwana muwala? Ono wo Charlotte. Muna ayagala mwogere mukwabwe leeta kasoda ko kakukwate. Mukoma wano oba mweyongera. We kasente tolumye mwana wattu enjala. Kana kuma. Ekijjo kibadde kirungi. Yanganze yafumbi. Nze nno ne bantuma ebirungo. Bakutumya ebirungo. Kitegeeza nange nnafunde. Nze yasaze enkoko. Yasaze obutungulu n'ennyaanya. Kamwewaane. Ate maama wange. How about me? Mami yatabuddeemu. Ensonga nayo nno nkulu. Kati nno baaba waliwo ensonga enkulu eri mu ddiiro. Ensonga nkulu naye nakwambadde Nabagitegeera. Ensonga nno ya muwala wange Shelton. Genda mu maaso. Yajja n'aŋŋambako nti afunye mwana munne. Let me tell you about this guy. Really? No, don't forget that's a fun guy. Are you sure? Yes. Daddy nawe namugambako. Wait a moment. Okay. Since when? Do you recall when I came back from abroad after some period of time? I met my mom. The mom introduced me to the bride, to the son. I met their son. And the son. Sokolineko. Wawe nakugamba nti wano wakulu oba nonyonyonyola nti ntuuse wano. Oyo otandika oba mugamba. Shout. Up. I said. Cut. Why? Kati nyabo wewe wakulaze wakulu wano eno uwa
Mama Shari. Tell me now. Mama Shari. Ensonga sima omusinga tumalire. Wallahi. Okyoleka mbuuze nga Wamma. Stand up. Stand up. Now, what else? Usenga wabatumalire yo. Kakati baba engeri gyembeera ewala ennyo. Badde njagala abakaabo tubaleete tubakyalize wano. Era omukolo tegujja kulwawo nnyo. Era nga bwe nakutegeeza nti emikolo oginakolebwanga naye ensonga y'obukulu bw'ensonga eno tewali obuzibu omukolo kagukolebwa ate n'ekirala ewo wala nnyo kijja kuzibolya abantu okutuukayo. Mami, their family is balina sente ezakafuluma ezafuluma edda ezaaliwo katikati and mommy, can you believe that this guy also studied from abroad? He just came back to Uganda. You know, we have a lot in common between me and him. Huh? Yes, and mommy, they have money. Mama Shari. I'm sure. Mommy was Mommy, what do you think is in Abuja? I had just met that mom. Mommy, we just talk about Mommy, she gave me money. Mama What do you Shari. think is in Abuja? Tutemwatooza senga wasitukidde ku nsonga eyo badde bamanyi gye batambulira eyo. Nina okumanya wano wagenda watya. Daddy, what make am gambe? If you accept, no kids. Which Sunday? This weekend, this coming weekend. But What do you mean? The coming Sunday? yes, they are loaded. The mom loves me. Okay, no. Charlotte, Yes, mom. wano we waba nga we wali. Bajeshi. Waba tewali. Manya bajeshi. Naye bwangu kubanga era waliwo banaabagala mawanga naye mami ne dadi tushoti akava abroad kati ate afunye omusajja I'm favor, that's favor. mukisagwe kyokka ffe nga tubadde kuno mujja kufuna wamajinze nkoko njagala tegeeza abantu bo b'ensonga no problem. Afande. Kafi. Genda okwate kafi esawa zize. Bino byaffe bitulekere. Kati ekirala Charlotte bajje kiro kubanze bagambe bampe miliyoni 10 nze ntandika okutegeka maama nakuwale maama Okay, nenda kubagamba oba wetaaga miliyoni 10. Namala just wamajinze nkoko njagala It's not about money. Wamasenga twagala tutegeere lunaku ki abagenyi baffe Daddy, kankubuulire olaba we mukkiriza ne mugamba nti yes mukkiriza Daddy, they are coming this weekend. mukolo gutuuse senga tegeeza abantu namwe mutegeeza abantu naawe tegeeza abantu Yes, afande. kubanga omukolo gutuuse Yes, afande. siba kiri kusembedde Yeah. Kafi. Nagaana okummanyira ku kaziggwe tokiddangamu ombuuza obwokumata tebannambuuza lwaki onsiriwalirangako mukazi gwe nagaana okunekiika mu maaso gwe ate bw'ondabanga mu kkubo dduka nendisisinkana naawe omulundi ogwokubiri kyenzijja okukukola saagala oneewe ombuuza nga ndi muganda we oba tulina nnyo sheye olyokoga nti kamubuuze oddangamu nze nja kuluma nja kumegga ekigwo
mulabe no yenna bwatagaliramu okuba bikazi bikulu tebirina amagezi gutwe kirabe kiringa endiga laba bwe kitagala ekkubo bye wasiga ne muzzukuluwo mbusafani yafunyisa omwana wange olubuto igwe kwenye ntagala mu kubo gwe ogezanga nondaba obulabi bwoti n'otakyamagwe ojja kulaba kye nnaakukola oddangamu n'osisinkana nange mu kkubo oba gye mpita gy'oyita munaku ggwe ajjudde galuwa gereere ku mutwe afaanana ekiyumba kye nja kujja nkikusindikeko kikugwire n'oyo gw'oyita omwana wa mutabanyi oba azaala bibi bwe biti ebiringa ebisenge bino ebitali biddiza ebyakadongo banna ekirabe ne bwe kitunuulira mpulira nga byendidde byagala kudda kasasiro mbwa za ku kyalo ne gyendaga simanyi nti naasanga bannyini kyo genda tontunuulira okanula kyagaaso njagayiwamu ettaka genda mbwa gwe igwe ojja kumanya maliza yaani kasasiro fu tosobola kwesanirira mami ngende tetsanyiza njagala obeere wano bwoti kuba ntandise okusubwa ngeri gyogenda ofumbira waliwo business telewa obwo buleke bukoko obwo bukoko bwange era nga bukuumakuumako wembasiri omanyi bagamba akaana akasooka ewasookerako okuzaala ng'okyali mu ssomero ate kuolabanga akagalanda kyogamba mami wanzaala okyali mu ssomero mwekikola senga nalinga bireke nnyabo totandika biri byali byaffe kati bino bibyo kati ogenda kufumbirwa naye kyogenda okunkolera Charlotte kyogenda okunkolera tozaala gwenga watuzaala sooka osirike nze njogera tozaala mirempeke ezigema okuzaala bwe liba ganda linywe bwe kaba kaweta keesonseke saagala ntuuke mbu simanyi nazaala maama nze no sigenda kuvaayo ntudde lw'abaana omanyi abakazi balina obwo obugombo mbu tasobola kunoba nze ntudde lw'abaana maama nze ntudde lw'abaana ne bamukala katembo oko naye mbu ng'atudde lw'abaana kati ekyo saagala kiwulisa wana kuba sijja namukkiriza ng'avaayo saagala kunkuba mami mukuze temunkuba kati lwaki yabankuba kati ebyo sooka obireke ndi ku kya ssente kati sente ozirabawo kati bweziri mami balina sente nakugamba mami balina sente nzibu okunyweza sente nzibu okunyweza anti oba wazaala mami nga gwe tovangako waka mami nkuze nkulaba olina eddadi tovangayo anti nkugambye kafiyu bwazinkuba owulidde kati saagala kukulaba nga ofunye lubuto omusajja omwavu bebakuba beba tanyuma omusajja omwavu tanyuma omusajja omwavu awunya bubi omusajja omwavu ne bwakuba ekikalu wano kiyingira wano nekiryoka kisowokayo bweti ne lulyoka luzinyuuka nga lweweta nembwewete koona n'omanyira ddala luno lwavu nga terunyumaamu yadde n'empewo erutwala